era tuagenze kwa mchitongo le chilala nechituwe mifaliso chukumi ebintu ebyo tugenda kubaita tubibakwase mumukolo ogw'amaanyi twagala okubategeeza nti olw'okuba bamaama baffe babaddenga bafa nga bagenda mu malwaliro okuzaala abaana baffe nga bwalwala ekiro buli ono kumukuba nga tolina wamukusiza tolina kwokubira simu kuyambako kumutwala mu ddwaliro naye ate nga mwazaala gyaviira ne mumukuza ne mumusomesa ekimuli ne mumusindika abeeko gy'asomye Makerere abeeko engeri gy'atuyamba ne tutuukirira be tutuukiridde ne batuwa ambyulensi era nga bwe twakola omukolo ogwaleeta tenti ezo obutebe amaseffuliya n'emmotoka era n'ambyulensi tujja kubayita tugibakwase mu butongole tutandike okugenda nga malwaliro nga tutunyigiriziddwa mubiseera nga bino ebyokufiirwa nze njagala okubategeeza nti bakadde bange bavanina emyaka ebiri saabalabako naye bambuulira nti abakulembeze be baayita ku lukulumbe bannyonnyola bamulekwa abaaliwo abakulu embeera gye bagenda okuyitamu nga bakadde baffe bamaze okufa ne basobola okuba nga twagyetegekera embeera eyo era ku yensonga lwaki mulaba gyaviira olwaleero asobola okugenda n'alowooza ku kudda mu kitundu ky'aweereze naye ennaku zino bannabyabufuzi obuzindaalo babwagala ku nnyimbe kusaba bululu ne tutamala na kumanya omuntu afudde abadde atya abamulekwa abasigaddewo tubawadde bigambo ki ebibazaamu essuubi nabo okubeera abantu ab'omugaso tudda mu kusaba bululu tudda mu kuyombera ku nnyimbe ekintu ekitali kirungi kale nja kusaba abakungu bazi